njagala enkyukakyuka mu NRM, njagala enkyukakyuka mu FDC, njagala enkyukakyuka mu Democratic Party, njagala enkyukakyuka mu Uganda okutwaliza awamu. Ekyo kitegeeza maanyi g'abantu. When you read the constitution, nosoma chapter esooka, power belongs to the people. Kati ekyo tekikwetagisa kugamba nti no ndi coordinator oba ndi president oba ndi kino ovayo bino ogamba nti kati kyagwiranye okufuuka wa people power. Yatandikira mu kuyimba eringa wa people power, olaba ebintu bye gyayimba bikwatagana n'embeera z'abantu n'asettinga background eyo. Kati owa people power bw'omulabamu n'agamba nti ebintu mbiyimbye abakulembeze tebabiwulira. Kangezeeko ndabe nange kangende mu parliament, najja mu parliament nayogera omuntu wa bulijjo kyolaba nga kyekyo ekize ekimufudde wa people power. Era omuntu n'amulaba nti omusajja oyo kati vision bearer wa people power. Ekyo ne kimukalako vision bearer waki wa people power. Kakati kubanga alabika nga akutte ettala ya chapter esooka mu constitution. So okufuuka wa people power okola ngaani eyo si issue, tukole emirimu ebisigadde bigenda kukola ki. Ekitegeeza nti mu people power temulina bukulembeze nti ono wakifo bwekiti ono wakifo bwekiti. Mu people power tulina obukulembeze obwolesebwa mu bikolwa. Obwolesebwa mu bikolwa. Essaawa yonna tujja kuvaayo n'ekiwandiiko namutayiika, tujja kuvaayo n'enkola, tujja kuvaayo n'enteekateeka egy'okulangirira omukulembeze waffe gwe tulaba nga vision bearer. Nkugambye n'ekyagulanyi tumuyita vision bearer. Okay. Kale kakati njagala bwana Chairman Nyanzi tutandikire ku nsonga ya Sudan. Ebyagudde ku president w'eggwanga oba kati bakozesa past abadde president w'eggwanga erya Sudan Omar Hassan Ahmad al-Bashir nti abasirikale be bennyini newankubadde nga waliwo abagamba nti Bashiri abasirikale banne bakoze kakodyo ekyamazima tebamugjeeko wabula bakoze kakodyo beefuula abamuggyako naye nga bamumuzzaamu era agenda kusigala ng'afuga. Ekyo tutujja kitununyanya tugambe ekiriwo kati ekiifomo nti Bashiri bamugje ku bwapulezidenti bwa Sudan abantu oluvannyuma lw'okwekalakaasa okw'ebbanga eddene. Kino kitegeeza ki? Owange ekyo tukitwala ng'ekyokuyiga. Uganda tuyigidde ku bintu bingi ebibaddewo mu Kenya, ebadde Tanzania, enkyukakyuka eziri mu nsi ezitulinaanye zonna zituwa kyakuyiga ffe nga ffe. Zituwa kyakuyiga, zituwa omukisa okweteekateeka kiki ekigenda okugenda mu maaso nga twetekera akalulu ka 2021 ate era nga tukavuddemu. Kituwa ekyokuyiga mu bintu bingi. Kati bwewetegereza ekyabadde Sudan nze sijja kirwako nnyo kubanga soffe bigenda mu maaso tebinaba kunsanyusa bulungi wabula ng'entandikwa yabyo yali esanyusa. Kati abo mu Uganda ffe kituyigiriza nti people power mugitambuza kyekiddirira. Sudan abantu baavaayo ne beekalakaasa nga batandikira ku kintu ekyangu nnyo, omugaati ebbeeyi yeeyongedde, obugaati ne gufuuka omugaati, naye ekyo ekyomugaati kyali kisaanikidde factors nnyingi nnyo emabega eziri mu oyo dictator gwe babadde naye. Kubanga emyaka 30 ng'oli mu buyinza oba olina okuba ng'olina enteekateeka. Abakulembeze baffe kye batakola nawe mu Uganda sikirabawo. Omukulembeze yagaana okukola enteekateeka emabega. Kati ekyo ekiseera kyayita tekyali amwesiga. Kati ne bwatulaga nti nno ono munnaffe yatuddira mu bigere abantu bakulosinze ddaki line. You either go peacefully or you live mu mbeera endala abantu gye bayinza okutwalamu. Ekyo kyekibadde Sudan abantu beekalakasizza naye obuzibu bwe buli nti ate kati amagye ge gakutte obuyinza gateekinze gatutte akakisa ago ne gatwala obuyinza. Ekyo kitegeeza abantu tebannaba kufuna buyinza bwabwe kubanga balangiridde nti emyaka 2 bajja ku buyinza tebakola ki tebannaba bufuna. Omukisa ogwabadde Sudan kinyinza okutunuulira gwe talina wano. Ffe wano tulina amadiini ag'enjawulo. Nti abantu okulinayitinga okukola ekintu ekimu eyo factor ebeera ekyabasibye. Okusinga waliwo abawalabu
naye nga eddiini ebadde bagatta nnyo nga bwosanga buli abo batuula mu muzikiti bateesa kyebazaako step ki gye bazaako kyabanguyidde okwemobilizinga okukola ekintu kyekimu naye nga nze ndaba sinaba kuba mu mativu ng'obuyinza tebulinaba kudda mu mikono gy'abantu obuyinza kati ate bwagenze mu mikono gy'amagye ate mu nsi zaffe zino eddala eziddako ezigenda okufuna revolution ereetebwa abantu tulaba nga amagye gayina okuba nga tugatunula n'eriiso jjogi naye enjawulo era ekirimu kyoba olaba ffe ng'abagamba abakkiriza nti mu people power aba people power twagala tukozesa amaanyi g'abantu nga tukozesa enkola eri non violent enkola etali yakiriisa maanyi enkola etali yakuyiwa musaayi twagala tukozese amateeka nga tuyita mu kulonda kyoboolaba tukubiriza bannayuganda bonna bafune endagamuntu kati enjawulo eriwo wakati waffe ne Sudan entandisa ogikulaga ffe twagala tuyite mu kalulu okukyusa obuyinza kati omukulembeze owa wano President Museveni alina okuba nga akirabye nti ebintu kati byalina okukola ng'ateekateeka kwe kweteekera exit okufuluma kwe number 1 number 2 alina okufuba okulaba nga eggwanga lipreparinze katugambe ekitongole kya judiciary nga kiteredde kireme ate naye muyisa bubi nga buddeko n'abantu be alina okufuba okulaba nga wabawo electoral reforms oba electoral commission nga tagiyingirira mu mirimu gyayo gyegenda okukola nga talina directive gyagibwa wabula bo bakole omulimu nga bakola nga bwe bayigirizibwa nga balina obukugu mu mulimu ogwo kati kyobalaba ekintu sofa ffe tulaba kitambula bulungi abantu beewandiisa era tukubiriza bannayuganda nti obutafaananako na Sudaani kulwana nga banyaga kumalira bwerere biseera ku street kwekalakaasa bo kye balina okukola kati kufuna ndagamuntu ne babeera rede nazo ekiseera ekyokulonda bwe kituuka tulonde naye kisingedde obukulu bakuuma akalulu bwe bamala okukuuma akalulu ako mbakakasa kumaanyi people power gegenda okubeera nago teri agenda kubba kalulu ako twakiraba ekyaddondo twakiraba ebujjiri twakiraba ejjinja twakiraba mu Arua nga bamaze n'okututemula n'okukola ebintu byonna people power prevailed era electoral commission yatya okukyusa ekintu kyonna ekyo ekintu bannayuganda bwe beebeereramu bwe kityo bwe kijja okuba ne ku lunaku luli nga tumaze okulonda ate ffe tetukkiriza mu kuwolera ggwanga era President Museveni n'abantu abali mu buyinza babeere sure nti enkola ereeteddwa ate bano bamusaayi muto egenda kuba yanjawulo kubanga ffe twagala mirembe kisoboka okubaawo emirembe mu nsi muno ng'abantu tebakubye emiggo kisoboka bulungi nnyo kisoboka bulungi nnyo munakikola mutya ekisooka abantu tebamanyi nti nno abantu abamu abasinga okuba abakulu mu gavumenti beetaaga liberation beetaaga liberation tebannaba kubeera liberated emitima gyabwe newankubadde bakaddiye bw'olaba ebigambo mukulu Kahindo Tafire bye yafulumya takyasobola kuddukira yadde mu kayuukiyuuki ali mu kugamba abantu balagira abantu nabo baagala babeere mu mayumba gaabwe nga balina emirembe nga bakola bulungi awatali kusosola mu mawanga so fe okukikola twagala twongera okusensitizinga abantu sensitization kintu kikulu nnyo okusigala nga tewali kuzikiza ng'abantu tubabuulira mu mirembe okusinziza naffe bwe tulina share emu ku nsi yaffe nammwe ate nga tubadde tweyagala ekiseera kino enkyukakyuka twagala ebeere ya mirembe ebigambo by'okutiisatiisa abantu babiyitamu dda babimanyi bannayuganda mbeebaza okuba nti bakyakumya emirembe paka kati ombuuliza nti tukiyitamu tutya enkola yakwebeereramu enkola yakuwuliriza kuyiga enkola yakubeera vigilant ate nga bw'okuma emirembe naye ng'omuntu osigale ng'okola ki ng'omulaga ekituufu ekyabadde Sudan okyaniriza oba okivumirira ekyabadde Sudan nkyaniriza ate nenvumirira abakulembeze abatekinze over abantu ekyokujjako Bashir n'enzijjako gye bamuggyeko Chairman Nyanzi okyaniriza oba okivumirira
siyinza kwaniriza byonna kubanga abantu okuwakanya enkola ya Bashir ey'obwa dictator yabadde ntuufu, abantu okweyiwa ku street nga tebalwana wabula nga bagezaako okukola protest kyabadde kituufu, naye amagye ate okutekinga over ne galangirira emyaka 2 ekyo kyabadde kikyamu. Ampuliriza ku 107 akutonzimira Pal FM ekola eri omuntu wa bulijjo. Tuli mu program Namwatulira, tuli ne chairman Nyanzi munnakisinde kya People Power. Atuwuliriza bw'oba oyagala okunyumirwa programu nga otuwuliriza ate bw'otulaba, agenda ku Facebook page yaffe oba agenda ku Pal FM Uganda kwetuli Pal FM Uganda ye Facebook page yaffe, ojja kutusangayo. Tukubiriza nnyo bw'oba oyina ekibuuzo oba comment giteekeko tusobola okuba nti no tugiraba, ate bw'obanga omaze okuconnectinga naffe Pal FM Uganda sharingako video eyo n'omulala asobola okuba nti no naye afuna omukisa okumanya programu nga bwetambula. Osobola okusharinga mu group, osobola okusharinga ku page yo, osobola okusharingirako mu mukwano gwo. Pal FM Uganda kwetuli. Tugenda kumulamu katono nnyo naye bwe tukomawo, retired Colonel Dr. Kizza Besigye yavuganyako ku president muna FDC Kayingo yavuddeyo n'ebigambo ebiraga nti abagamba kalulu ndagamuntu Sudani abamuggyeko bakozeseza ndagamuntu na kalulu banna People Power. Ebigambo bya Dr. Kizza Besigye bayinza kubyaniriza batya, bayinza kubaako kye bakwogerako ki? Bwe tugenda okulaba oluvannyuma lw'okuwummula mu katono nnyo, nkusaba kimu tovaako naye nga teweerabira Pal FM Uganda ye Facebook page yaffe. Program Namwatulira ku 107 akatonyeza ekwenda tovaako. Ono yanukula Besigye tujja mwanukula mu kitiibwa ekimusaanira. Naye simuwagirangako. Etambulira ku bulabizi bwa banka ya Uganda. Tropical Bank, simple and professional. Nsenze kusanga nange bwe kakati serigo tuwamanya g'omwana wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam omugalanda mubone butano Sitamye okumanya 2019 kumye konde jagwe wandise katikati wano ku Pal FM ng'akadde tekannagwayo. Mukwano emisaati ng'eyakayagana ate ewunya bulungi kakudyo ki? Tewali kakudyo hani kyamagiro. Kyamagiro mu ngalo zo? Nedda sabuni omupya White Star Magic ow'omuwungu okuva mu Bidco. Omanyi White Star Magic Premium sabuni ow'omuwungu okuva mu Bidco ye mukwano gwabo ab'enjawulo mu bulamu bwo, awunya bulungi era ayoza n'atukuza. Okozesa White Star kyamagero mu ngalo zo, ekyamagero ekigonza omulimu ogwandibadde omunene omwangu ennyo era omunyuvu ddala. White Star Magic sabuni obungu w'ebyewunyo omupya ajjudde ebirungo eby'enjawulo okuva mu Bidco ayongera ku byewunyisa bya mukyala wo. Gula White Star Magic mu dduuka lyonna oba supermarket ekuli okumpi. Wulira ekyamagero ekikuuma enguzi nga nnyonjo nnyo olunaku lwonna. Pass me my Kiri soda. Inakuja wale Kiri soda. Zina mpaka Kiri soda. Ndege za Kiri soda kanjako. Kiri soda na. Kiri soda. Muri kabine n'enjawulo. Lemon, mix
mixed berry, orange ne kiwi cola. Kiwi soda usimuliza mu supermarket n'amaduuka ag'enjawulo. Jaguza mu bulamu bwo ne Kiwi soda. Celebrate life with Kiwi soda. Kiwi soda. Mwana wagizi wa people power. Weyongeko ayo lolengagirira ey'omwenda okuteekako enkola ya autobusto wo okakasenti weyongera okufuna enswa musana okwongezebwa ennyongeza buli lwassaako airtime buli lwoteekako enkola ya autobusti ojja kuwangula airtime wa MTN mbagirawo oluyingizibwa mu kazannyo ka wiiki munafunira omukisa okuwangula emitwalo 10 bweddu omuganyulo guno gukomanga 28 mwezi ogwokubiri 2019 Ayo, because you care. ayo erabirirwa Insurance Regulatory Authority eya Uganda. Ibicyolo n'umupiira bikomyewo ne UEFA Champions League abasajja basinga obulungi ku lukalu lwa Bulaaya gamba nga Mo Salah ne Messi bakomyewo ku mutendera w'abamanyi mu nsi yonna n'olwekyo weekwata ecupa ye ya Pepsi ng'olutalo lw'okulwanira ekikopo bwe lukwajja ensi yonna eri mu kubeerolera n'olwekyo tenya ku banno nammwe mubeerabireko weefunire ecupa ya Pepsi enyogoga owangule ng'omuzannyi kati n'ogisangule kebera wansi w'akacokolo koodi gy'osangayo esindika ku 7888 okusobola okubeera ku bawanguzi abanaawangula okutuuka ku bukadde 15 bwa buli wiiki n'ebirabo ebirala mu kuyanja omuli airtime n'ensimu ezakabeerawo buli lunaku Pepsi bevugiriza abakulu aba UEFA Champions League. Pepsi, for the love of it. Obadde okimanyi nti ssemateeka w'eggwanga akuweddembe okubeera n'obwannannyini ku ttaka oyo yenna akugobaganya ku ttaka ateekeddwa okuliyirira omuwendo gw'ensimbi gwe weetaaga nga tannaba kugoba ku ttaka lyo bannayuganda bonna kibakakatako okwenyigira mu nteekateeka ezikwata ku ttaka nga muwaayo ebirowoozo eri abakulembeze bammwe era nsaba abakulembeze bammwe amateeka agagoberera ettaka lyange bwe bulamu bwange obubaka buno bukutuusibwako ebitongole by'obwannakyewa ekya Action Aid Uganda LASPNet wamu ne Pelum. Prestige Margarine. Oh, Prestige Margarine. Awomesa omugaati ate alimu n'ekiriisa ekiyamba okuzimba omubiri mwaba beekeri mumweyune anti bw'omukozesa okekkereza kinene ate n'ofuna n'amagoba mangi. Prestige Margarine mufuna mu maduuka ne supermarket wonna mu ggwanga abasuubuzi mumufuna mu Chapa Enterprises mu Kikuubo. JetTech Security Uganda Limited ye company ekuwa obukuumi obw'obwannannyini tulina abakuumi abatendeka obulungi balina empisa ate nga bamanyi kye bakola tukuba obukuumi ewakaawo ku bizinensi yo abamabanka n'ebitongole by'enjawulo tukola okunoonyereza ku musango gwo ate mu ngeri y'ekikugu tukuba obukuumi ku mukolo gwo ba bodyguard ne lidika tulungamiza poliisi ya Uganda. JetTech Security Uganda Limited tusangibwa Ntinda ku Matazoe essimu 0704 004 669 oba 0757 11 JetTech Security Uganda Limited. Call on us and rest. Okay, tukyali ku 107 akatonyizo mwenda Pal FM ekkola eri omuntu wa bulijjo nyongera kusiima mwenna bannaffe abatuwuliriza era abatulaba ndaba bangi ddala wano ku Facebook live kwe muli muganda waffe Kugonza John agamba nti no tuwaga agenda waliwo nani Hussein L Uganda agambye kwali Michael Daihadi wa Bobby agambye tuli live Damulira Dennis naye kwali Shafiki Wekamocha agambye nti no chairman Nyanzi namanyi naro ndaba wano K Marcus agambye kwe tuli Henry Muonge People Power Our Power Henry Muonge agambye streaming live from Germany ndaba wano Ruchamuzi Fahami n'abalala bangi Muhammadu Nyombi naye kwali na mwenna abali ku mukutu mwebale nnyo kuba nti nno amutugoberera nawe atuwuliriza ku www.palfm.co.ug nawe ataddeko notuning akalimi gye kasembera oba 107 katonda Pal FM nkugamba nti osobola okugenda ne ku Facebook n'otuwuliriza ate nga bw'otulaba program namwatulira nze Alhaji Abdussalam Ali Kirobe munnakibibi munnabutambala tuli ne chairman Nyanzi munnakisinde kya People Power. Chairman Nyanzi ekibuzo ekibadde mu deal nti
okusinziira ku mawulire gakakasiza nti munna FDC yabayewuunya timumulowoleza ku kimu kyokka kya ndagamuntu n'ababuuza ati Sudaani era nabo bakozesa ndagamuntu yinza kwogera kibigambo ekisooka abantu ba Sudan tebalina bakwata buyinza kyakulabirako tebakozesa ndagamuntu naye obuyinza tebalina babukwata tetumanyi kikinaabawo mu myaka ebiri ng'amagye gakola ki gafuga kugamba bikyuka biba bingi nnyo kati mu Uganda president twagala okusetinga kubanga byonna tubiyiseemu ebyokuwamba obuyinza obanga FDC nga ge magezi geewa okufuna obuyinza nga tuyita mu violence ne mu kwekalakaasa naye eggwanga lyaffe ligezezaako ebintu ebyo emirundi gyonna tetufunanga mirembe buli ajjira mu mbeera eyo ajooga bujoozi President Museveni ffe abamu yatukozesaako twali bakadogo eyo wansi mu kyotera abantu bafa bangi nnyo nga tulowooza nti ensi efunye revolution era najja nagamba nti it is not a mere change of guards now in Sudan it is a change of guards obuyinza babujja ku muntu ab'emundu be babuyina the power is not reflected now ate nga abantu be bakozesezza nga President Museveni bakozesa abantu okugenda mu nsiko ekyo mu Uganda ffe tukivumirira twagala tulage nti mu Africa ddala ffe abawangadde n'okufuna abasirikale nga batufuga tusobola okukyusa obuyinza ne budda mu mwana w'omuntu atabufunye nga yimbisa mu mundu tusobola okukozesa people power tusobola okwandika ebigambo mu constitution ne tubanga bitugenderako power belongs to the people is it really does it really belong to the people obuyinza bw'abantu kati ffe wano twagala tufune enkyukakyuka kubanga ebiina byonna biri e Sudan tubiyiseemu ekyali e Philippine ate wakiri kyo kiwaako ku kifaananyi ekyenjawulo naye wano mu Uganda twagala tugambe twakola constitution tuzimbe eyo tugizimbe bulungi tugitereeze nebino byakamala okukyamya ebyokugyamu age limit ne term limit tubizeemu constitution yaffe tugitereeze nga tumaze okukwata obuyinza bw'eggwanga lino mu mirembe tulowooza nti enkyukakyuka esobola okujja ng'eyita mu kalulu kubanga yenkola erifomo ne mu nsi ezitebenkedde nga Amerika n'ensi endala zonna zemulaba nti abantu bakyusiza France bakyusa nti abantu bakyusiza obuyinza ne kati twagala ffe mu Uganda tuleme okufuna kukyusa buyinza kubanga abasajja abadde bakola emirimu gyabwe abayimbi ababadde mu mirimu gyabwe abazanyi bakatemba kati bonna babudde baze mu politics bagamba nti naye kiki ekiganya okukyuka wano kitabu baba yazimba ennyumba ng'enzigi z'ennyenya buli muyingira z'ennyenya weweebuuza nti nedda ki ekyagana oluggi luno kati gwe okola n'ozimba eyiyo nyweza enzigi ezo ze b'engumu seminti mukole bulungi okole enkyukakyuka kakati society bwebanga kyerowooza nti FDC wegamba nti tuli muzannyo tetuli mu muzannyo tulabyeko ate tusobola okukola enkyukakyuka era nkakasa nga President Museveni naye bwadda ku bbali atulabamu amagezi okusinga ku bantu abagamba nti basobola okukozesa ki defiance all the time kakati waliwo n'abantu abatakyalina moral authority eyogera nga bakulembeze eyogera ku kugaana abantu kwewandiisa ekisooka abantu baali tebeewandiisa nga bakyawa ebyokulonda buli ajja tebamwesiga kakati abantu bafunye abantu ababo balowooza nti basobola nga bava mu bo kati bwetulina omusajja nga Kyagulanyi ne ttiimu gyatambula nayo bantu bo mu bo owulira abagamba abantu kwebeereramu eyo message ebadde tejjanga abantu abagamba kwebeereramu to be part kakati ekyo kyekyenjawulo ekiriwo ffe kyetulaba era kakati bannaffe bo bakola structures FDC ndabe kola structures mukulu Ssemujjunganda nawulira mukyala Ingrid batambula bakola structures zaki zigenda kukola ki zigenda bakola structures zagenda mu nsiko kuyeekera structures zaki fetuloza nti structures zo bandizikoze obolya structures zibateekateeka okukola ki to do what kubanga lino eggwanga lyonna lyaffe mutubuulire the purpose of those structures nsonyiwa sikirizaako kuba FDC ngezaako okuyita bannaye nti structures ziba zikoze bajje zegatte kuba people power zegatte ku za Democratic Party zegatte kuba NRM abamu abalowooza nti walina okubawo enkyukakyuka kino ekintu it is ours all bwe tutuuse Uganda tekikyali kya kibiina kya bufuzi kimu kyokka bo bali kye baagala okukola nti ffe tetujja kgenda mu coalition ffe
ffe ng'aba FDC tosobola kuwangula bwomu kubanga emirundi ena nga FDC yesimbawo tesobodde kukwata buyinza bwa ggwanga lino bwateekwa okubaawo ensonga ezo bazitunuulidde kati ffe ze twagala okutunuulira nga people power lwaki Besigye bwe yawangula akalulu oba bwe yafuna akalulu tugamba nti yawangudde teyasobola kuderivalinga victory eyo mu bantu lwaki ebyo tubitunuulira era tubikolako n'amaanyi people power ina ttiimu erowooza ku bintu byonna erimu abantu abadde mu FDC ebbanga eddene abadde mu Democratic Party abadde mu movement abadde mu bibiina ebyenjawulo people power erina ttiimu omuli ba doctors ba professors abantu abatuula ne balowooza really kiki ekiyinza abali covert abatayagala kufuuka ba minister nga eggwanga limaze okukyuka wabula baagala emirembe okusiga nga giprevailinga ng'abantu tebagenda bweru kunoonya mirimu wabula wano tutaddewo tutya embeera etali ya busosoze abantu kuba bonna nga bali mu mirimu egyo beeyagala kakati people power kikitegeeza era abantu abatula netugamba nti kintu kijja okugatta bannayuganda nga kiri constitutional abantu bakyegomba ne bakingiramu era amagezi agoola bagakola galiko teamwork. It is a team of people abali covert oba abatayagala nakola ki nakumanyibwa kyoba olaba ebintu byonna ebivaayo tebasobola tukuba tumalawo tebasobola tukuba kubanga abamu balinda mu gavumenti. Kiki ekibakakasa nti oba oliawo akalulu ka 2021 senga people power gweneeba esimbyewo anaakawangula era n'alangirwa? Kiki ekibakakasa ekyokuwangula kyanjawulo? Kiki ekibakakasa nti anaakawangula kyekisooka era ddala ajja kulangirirwa bwe kuba kufuga afuge? Kiki ekibawo obuvumu? Ani afuga ekyaddondo? Ani mukulembeze w'ekyaddondo? MPA Robert Kyagulanyi. Ani mukulembeze w'obugiri? MP. Neno waliyo najje nkugamba waliyo violence. Ani omukulembeze w'ejjinja? Ye Paul Mwi. Ani omukulembeze wa Arua? Ye Kasiyano wa 3. Tebamulangirira naye nga bamaze namujja mu kkomera. Embeera yonna tugenda giyitamu naye bajja kukkiriza abantu bagenda kulemerako okusinga bwe kyali kibaddewo. Abantu bagenda kulemerako kyetugamba kiri kimu tulonze akalulu tubaze obululu bwo buno sebo Mr. President ne chairman w'Electoral Commission Tallying Center yaffe yabaddewo biyala fomu zonna zizina abantu ba bulijjo beekumidde akalulu bebeereddemu babano baleese obululu ekyaddondo ebintu byeyogerako biri ebikukemekerezo gamba nti kiki ekibakakasa ebyo byonna byaliyo ne tukola sampling. We have been sampling kakati twatadde eggwanga lyonna. Uganda is a very small country. Twagitadde ne tugikolako research ne tukola buli kimu kyonna ebibaddewo demography na buli kimu kyonna tuli set. In fact akalulu ne bwe kabeerawo enkya tusobola okukawangula. Kakati ati kino kisa kyetugenda okwetegekera ekinene lwaki ogamba nti akalulu tusobola kawangula era constitution egamba nti awangula akalulu nga bamaze okulonda yakola ki? Yalangirirwa. Kati ekyo tujja kiremerako nga situkutte na mundu abamu omukulembeze ayinza okukemekerezebwa nakomandinga ne bakuba abantu ne babatta ne bakola ne tajja batta bonna. Kakati enkyukakyuka ejja era tusobola okufuna enkyukakyuka mu mirembe oba abamu ku ffe weetuli oba situkola ki oba tetuliiwo. Wabula ekikulu kiri nti abantu bategedde kye balina okukola kye baagala kubanga abantu bamu bakoze ebyobugagga babirabyeko naye tetusobola kubeera mu mbeera ng'abamu bali bulungi nnyo ate ng'abamu bali bubi nnyo. Kakati ekyo kye kimu ku bigenda okudiravinga abantu abalinawo bagenda kutaasa ebyabwe from the emergence of the have nots. Ate abatalina nabo bagenda kufuba okukola ki nga batuuka ku level. Kakati kye kimu ku bintu kati ebivuga eggwanga lino essebo. Lwaki bino byonna byogera? Akakiiko k'ebyokulonda kaalangirira mu butongole oluvannyuma lw'akalulu ka 2016 nti owekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni awangudde, Kizza Besigye wakubiri. Kizza Besigye n'agamba nti nze nawangula newankubadde yayogera bw'atyo newankubadde afubye n'ateekawo kyayise People's Government. Ekyamazima President Museveni ye President wa Uganda. Kale tukiteebereze buteebereza nti oba oli kyayogera kituufu yawangula
mukakafu kimwe bwe mugamba nti oba oliawo naye kwanyweredde kwagambira naga nti nze nawangula ne batannangira nammwe tebajja kumbalangirira. Waliwo ekibulamu waliwo abawagiranga Besigye nga n'okwandisa tebeewandiisa mbamanyi nga tebeewandiisa bawagira Dr. Besigye nga babeera ku social media naye nga tebeewandiisa ate ku mulundi guno nga bapokopoko ku mulundi guno twagala abantu bapokopoko mugende mwewandiise buli muntu yenna agende mwewandiise bannange families abantu abatannaba kwewandiisa oyo abanga alina omusango mummwe tetujja kugamba nti tubaboole naye abantu mwenna mugende mwewandiise. Kati nziramu ekibuuzo kyo ekisooka tutambula mu bannaffe abamu tusanga abantu abamu nga bagamba nti abamu DR foomu za Dr. Besigye bakyazina ne mayumba. Kati awaliwo enkola enfu owulira abantu abamu DR foomu ezimu abamu tewalingabo ba polling agents abakuuma akalulu ka dokita. Kati obuwanguzi onobulangirira otyanga ebintu ebyo ebimu tebikoleddwako. Kakati neteekateeka ekisooka abantu tebebeereramu kubanga abantu balondanga ne baba ku polling stations ne bagenda kubanga obululu bwabanga bwa dokita polling station abamu nga wangudde naye nga teri delivering results gezina kutuuka. Kyetulina okubanga kyanjawulo ku mulundi guno ate tulina okukolagana ne Dr. Kizza Besigye. Tewala bafe abamu tulowooza nti tukyalina okusigala nga tukolagana naye nga twogera naye nga tulaga nti tukyasobola okukolaganira awamu amaanyi agonna gonna gazazimba n'abantu bonna badde akolagana nabo tukwatagane nabo tufune obuwanguzi obw'enjawulo. Kakati kiri ekyo kubanga kino tulina kigezaako ekyabwe kale simanyi kituufu kye bategeeza tujja kutulaba kitunyonyole nti tekakola bwe tuti nti kati structures tuzikuŋŋaanya tetunnaba kitegeera kiki kye bagamba kubanga bw'ogamba nti nno nze nyanzi bwe ntuula wano nemba nga sinaba kumanya nti munnange colleague in the struggle agamba nti tuza ku step eno neno tetumanyi step ki ate ng'ekintu kyonna kye tukola kati abantu balina okukola ki okukimanya kye tuyita okwebeereramu. People must know nti kati eno step Kyagulanyi yagamba yavudde ku step eno agenze kweno ng'abantu bakola ki abantu nga bamanyira abantu nga bagoberera abantu bannayuganda kati bamanyi ebyobufuzi. Kizibu nnyo amagezi agamu ge tufuna tugajja ku stage za boda n'osanga omwana eri mu kiromba kuba amatafali nakugamba n'ekyamaani kakati kino kiri bwe kiti ne bwe kiti ekino ekya DP block okyogerako ki ate okitibwa omuntu yakoze ekibiina okyogerako ki ate FDC lwaki mwaganya okwegatta naye ffe tuli FDC naye ate bawulira batuganya okubegattako n'ekintu kituluma lwaki ate bagana okwegatta ffe mwegatte wetuli ago maloboozi g'abantu ffe mwegatte wetuli abantu bw'ogamba nti ffe tujja kwegatta abantu bagwamu amaanyi tetulina kumalamu bantu baffe maanyi kubanga at the end of the day betujja okuyimirira nabo. Kakati ate nebyogenda okukola step zogenda okuzzaako abantu za-announcing tuzimanye nti banno b'oteeka mu structures eyo naye nazo ogenda okola mukuluse mu Junganda nga bw'olangiridde. Kakati structures ezo tuzireete wamu bannemmwe aba people power mulowooza mutya structures zaffe zizino nammwe zizino twegatte kati mukwate wano we tulina amaanyi na bano bakwate wano we tulina amaanyi gwa UPC kwata wano weina amaanyi gwa DP kwata wano tujja kulaba nga tuvuddemu n'ekintu kitugazisa awamu era obuwanguzi tubufunire wamu. Okay. Kale bwe bitono bwe bitambula mu kaseera kano nsaba okkirize ampuliriza tubeeko obubaka bwe tufuna obubaka buno bwe tumaliriza ndoza n'okwazina essaawa eba etuuse tugenda kwazina lumu tugenda kukomawo mu bimu bye tugenda okutunulira nga tukomyewo gwatuwuliriza. Number 1 tugenda okutunulira omukago gwa DP enkolagana oba abantu ab'enjawulo abaalimuko mu DP okusalawo okukomawo gattako n'abalala abataali mu DP naye bonna ne bagamba nti kati tukole DP tubeere tuleme nagiyita DP obula tukole omukago ogwaffe ogwawamu ng'abaludde oluvuganya kyokka ate newabawo abalala abagaana okuguyingira. Chairman Nyanzi agenda kutukubira torch mu mukago guno kalungi ki akagulimu na buzibu ki obwolekedde omukago gwo. Tugenda kutunulirako ko ku ne iPod egatta ebibiina byonna nga NRM mweri abayi
erina mwaka lungi balina kye bayinza okuteesaako ab'oludda oluvuganya nga bali wamu ne NRM byonna tugenda kubanga tubiraba oluvannyuma lw'okumulamu katono nnyo nkusaba kimu nti tokyusa kalimiko sigala ku 17 akatonyeze 9 PAL FM program namwe afudde topaawo.